Wewao botunuliro lugendo Uganda lwekwata lukulemera ddala okutegeera. Generali Yoweri Kaguta ati bahabulwa ebibyo olwaleero we twogerera byongera kufuuka na mulanda nga Mabere Gambwa. Beyatuma okumuyambako okulwana kirabika bafiridde mu firimu. Balaika bafiridde mu firimu. Abaali bagamba nti kaumeme be bakalina wallahi botandika okompeyaringa. Ebintu bya mukama byo munnange tebitegerekeka. Olabira ddala ng'ate abaali berima nti bakaumeme be bakayina ate be balina okugenda ewooli gwe babadde bajolonga, gwe babadde bavuluga okulabika nti baddamu okufuna kaumeme. Amawulire genda akafuna agali breaking. Oweekitiibwa Mpuga ge tubadde tulindirira okutandika akabiina akapya we twogerera olwaleero agamba nti yandifundikira nga ddayo okwetondera Robert Kyagulanyi Bobi Waini. Owekitiibwa yakemeteredwa emmeeme yandifundikira nga akomyewo yeetondere Robert Kyagulanyi Bobi Waini adde mu NUP mu butongole. Gwali eyatuwulira okyogerako ki? Gwali eyatuwulira oyina idea ki? Era birubirirwa ki byolaba abakulu bano bye balina mu kwagala Okudda okwegatta ku kibiina kya NUP? Kaumeme gye baddukidde ke kaganya okubeera nga kamala. Abange byanfuna bye bibaleetedde okubeera nga bakomawo wano, oba baagala ku maintaininga bifo byabwe nga bakitegedde nti awatali Kyagulanyi ebifo byabwe maneya ne emye. Bino ebigambo nno Mpuga yabyogeredde ku TV. Baakubeera nga butereevu badda beegatte ku kibiina ekya NUP. Omukulu eyali atugamba nti nayina solution era ng'agamba nti ye mwetegefu okubeera nga debatinga n'olwaleero gwayagala abeere mukama we buto. Era yamufuula loopu n'amufuula komishona n'amala n'abumwambulula. Bwe baabumugobaako n'atawulira biragiro byamuweebwa olwaleero akulaga. Yagala kuddamu NUP. Give me your opinion mu comment ale tuberenga tandikirawo mpola mpola. Ntandika n'okutumirako yonna gyompulirira nti webala okubeera nga ekomidde ku mukutu. Lugaba yebala kumperedde obulamu n'otuka olwaleero ng'olyomu ku abo abatemya obukofu abafiiriddwa abantu bamwe. Omukama Katonda batuwere ekiwummulo eky'emirembe. Balina abalwadde n'abatendewaliddwa eyongera okubagumya olunaku lw'enkya oba olwaleero lubeere mali dadi. Baganda bange, ebigambo emirundi emingi tebigula mata. Otunulira Uganda jeraga notabulwa nogamba naye ddala lugendo kiruno lwetukutte era lunaggwa lutya. Botunulira eggwanga lyaffe gye ligenda otabulwa bulaba abantu abamu nga befuula ab'ekitalo, abantu abamu nga befuula abatagambwako, abantu abamu nga befuula nti bo bali waggulu. Hey, time bwetuuka munnange ne batuuka akadde ne balabanga ddala bye babadde boogera tebigatta. Fenna omulamwa gwe tuliko gwa Uganda gwa kubuildinga kugattako tofaali kulaba nti Uganda etereera. Gwe bw'ovaayo n'ogamba nti n'oli ku ludda lw'abantu naye ng'ebikolwa byo n'ebigambo byo bikontana n'ebyo abantu bye baagala, then oba toli mu layini y'emu ne bannayuganda gye baluubirira. Leero we tuwogerera nkugambye nga ntandika nti waliwo akemetererwa emmeeme ayagala okubeera nga addamu NUP. Naye ddala rumu ekyaliwo tuyingira omwaka 2025 abaka bangi abaagala okujja okwegatta ku nkyukakyuka. Abantu bangi abaagala okujja bafune kaadi bafune ebifo. Naye intention abamu nga balina ya kaadi na kufuna bifo, intention nga tebalina yakolera bannayuganda. Nkikomyawo eri gwe munnayuganda alonda nti gubeere mulimu gwo okulondamu n'okulondoba wakati mu bantu bano. Omanye muntu ki mu bigambo byabwe n'ebikolwa byabwe n'abo be muyinako ebyafaayo nga bana baagala Okudda mubatereke. Abaali bagandi balina kaumeme katumala okuva mu vidiyo eno tulabe oguninyoko. Oguninyoko gwagandi Bobi Waini gaamuggwa ate ng'olwaleero nawe oyaayaana Kudda gyali. Oguninyoko katumala okulaba abantu gwe omukwano gwe balina eri Kyagulanyi.
Kale no ngekola ya fewetero kubera ngaba nanchu kachuka fe. Tutera gabira webi ya feze and then de tutera kurwa. Eranja galo kwera ngamba tuwala mkata ambikano. Tulawe muganda wa feyate kino achogera kochi agamba chi teka teka chijaina. Era abantu bana abalangidde biwanvu nebi mpigo bawe ulirango liwachitalo. Then gendo tandike political party eiyo. Bomalo tandika o political party eiyo. Building a foundation ya political party eiyo. Vamu kweri mbira mu political party. E building idwa abantu kumanyi gabantu. Ate gode kumanyi gabantu. Oga kole leko bidiru vyo evita ina mutwe na maguru. Norecho tuba encouraging nyo buli muntu ye nari yeyo jari. Nga uli lanti NUP nga political party temu kolera. Nga uli lanti people power nga movement temu kolera. Oli wadembe okugendo kutandike chintu echicho. Nebirubiri wabyo obyanje eri abantu. Olwa abantu abo either balonde okugoberera oba abantu abo baleke kubanga Bobi Wine yatugamba nti tagenda kubeera dictator nga generality bahaburwa era tagenda kubeera mu kifo ekyo luberera tagenda kubeera president wa party wa NUP luberera endagaano eri nti emyaka 10 ng'omulala ajja kwata mu kintu abamu tebaali patient nga bampuga kati balaba tuingira biri abiri mukaga bagala okuba akadda nyuma bakomewo ne record je bayina ne byafa bye bayina mu nupu bina abaganya okudda nabo benyini abali bamutambuliddeko nga bagambo wayono ye wafa tupika nabagambye lero kumacha nti obumbi no obumbi generality bahaburwa bwabadde abawa bwabalakidde era bakubuliwa bwabanga bulijjo bamanyi bagenda kulya byabwerere kekadde Mpuga akiguddeko wetekeko mbigere bye abantu be Buddu baamugoba abanyendo mukungwe baamufubutula yonna gy'abadde atambulira fubyo kunonya kaumeme ngaayita kukyagulanyi biganye watu awulidde danga gambu yayitibwa mu America abeera omu kwa abayino tunuulira obululu bwa America ne tugamba naye mu bonna Mpuga mubonna ne balondo oyo tebamanyi rikodi ye wano ekyo ne tukivaako ne tugala like anoonya kaumeme amawulire n'alwano gafuna naye amawulire ne gawalira ne gamugamba ndeka nzija mu bintu byo finito amawulire ne gamugamba finito ebintu byo mbitadde kati we twogerera baganda bange genna akafuna ko galaga nti omukulu ayagala kuberanga aita mu lukujjukujju adde ayingire kibina kya nupu olwo mission yeri yaino okumala mu mwaka gwa 2022 eberenge guka nakugambye mu video je natandikide ko lero nti waliwo ba political malaya betuina ngabo babukira political party eina kaumeme ngera bwani kabo yatugamba nti ye yegata kuchagulanyi kwanga yalabanga umeme chagulanyi ya muina yete yegata kuchagulanyo lwebirubiru ebyokula kulanya Uganda obebyo kuleta enchuka chuka yamwegata ko lwa kaumeme yali aina oyonno yali waddala kubaya yatula ne waliwo bana abata yatula ne bajja naye ngebigendeerwa byabwe byakutapinga kuumeme bafuneyo buwati 10-15 bagende bafuna ababagoberera olwo bakolebye byagala mu bifo byabwe batwa akagabo mubalabye n'abalala bangi wetuogerera olukalala kati runene kamalo batwala mu bigambo bino tubiwulire oboli awo nabo tubeeko kye tujja mu mbagala nnyo. Greetings. I hope everybody is doing okay. Now this is a quick one that we're going to crown. For starters, kano kambi. Wakati ngo mkulembeze wa fe. Na mkulembeze wa lalamuchibina cha fe. Echa national unity platform. Bali mkutala ge guanga ya tulio na. Nga basa kila. Nchuka chuka. Obu wagize. Mbufunze. Nga bali mkule le nchuka chuka. No kubunise njiri. Nchuka chuka mbitu nubye guanga. Evienja ulo. Nguruna kwa hedo bali chisoro. Baka ampe iningira candidate wa fe. Mkaluru akavinda vinda saidi zeyo. Finito neka gulupu ke. Bali bize batambula ku media houses ya Uganda. Nga bagamba nti bebalondo omukulembeze waffe abakulembere nti bebasalawo akulembere ekibiina ekipya kye batondawo. Remember abeeyita nti baali baludde mbyobufuzi abagundiivu abamanyirivu mbyobufuzi bya Uganda basalawo balonde omuntu omuto omupya mu byobufuzi bya Uganda abakulembere ekyo gwe tekikwewuunyisa omumanyi mu byobufuzi asaze walonde omuntu atali mumanyi mu byabufuzi amukulembere awani mujega ani musibu ngaba kulaga nti injiri jibabu nyiso lunako luwa lero nilangu lunako luwa lero batambula bagamba nchaa anafe tuwa itutegede nchebe bufuzi tabimanyi
Nifa bali bamanyi byobufuzi twasalawo tulondo omuntu tamanyi byabufuzi ate yabatu kulembera. Mutima n'ogamba labe mbuzi zino. Ekibuzo kiri nti fena kitwandi bade twebuza olunaku olwaleero. Gwe tozaala. Naye oli bizo matiza abantu nti ogaba eddagala ly'oluzaalo lwaki tosooka kulyewa. Mwe bagundi mugamba nti mwe abalondo omukulembeze waffe abakulembere mu kibiina ekipya. The question would be gwatazaala. Eddagala ly'ogaba ery'okuzaala ani gw'ogenda okuliwa alitwale. Kyekibuzo ekisookera ddala. Oli sekyeyombekedde tolina bufumbo buteredde. Naye oli bizi omatiza abantu nga ggwe bw'olina advise ennungi ku butya abantu basobola okukuuma obufumbo obutuukirivu. Kategori y'abampuuga bagwa ku bukadde bw'omu ku kyalo obwale mu bufumbo naye nga buli bizi bwa advising abantu butya basobola okukuuma obufumbo. N'ogamba bano emitwe gikola. Bano ekika ky'abampuuga bafinito bakyalowooza nti bakyayogera mu population egye etamanyi byabufuzi. Balowooza nti bakyayogerera mu bantu abatategeera nsonga zino bwe zitambula. Bo bambi balowooza nti bakyaliko eri generation gy'ojja n'olimba. Gw'omatiza otya abantu nti His Excellency oluba kyagulanyi ssentamu mwe bakapere. Mbumu abamulonda ne muteeka mu kifo waali. Oyo omwami yalondebwa bannayuganda. Yali destined kulembera. Yeffe abamulonda si mmwe. Batumbuto batimbeto si mmwe. Yeffe abamwechuzingira. Aha, kati gw'ogaba otya kyotayina. Gw'ogaba okukulembeze nga nawe tosobola kwekulembera. Tosobola gaba kyotayina. Oli muhavu lunkuseere. Atoga osomesa abantu bwe bagaggawala. Akati Mpuuga, mwamulonda abakulembere mu kibiina ekipya. Kolawo ekibiina kye ekipya obeerenga ye. Amazima ge mukyalemye okukkiriza mmwe bawambuto mwe bakapere. Mugemedde kukkiriza mazima gamu gokka. Nti ono bwe yajja by'obufuzi bya Uganda, mwe mwerabirwa. Kkiriza oba gaana, mu Buganda, eno statement egenda okusinga okubaluma. Mu Buganda, tucelebrating abantu babiri obudde buno. Tucelebrating empologoma ya Buganda ye baffe. Ne tucelebrating omwana wa Buganda, His Excellency oluba Kyagulanyi Ssentamu. Kati wano wagenda kubaluma nnyo wuliriza. Mu Uganda eyawamu. Ngamba mu Uganda. Mu byobufuzi bya Uganda obudde buno. Fetu celebrating omuntu omu yeka. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mu politics we Uganda as of now. Omuntu ali celebrated ye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abasigadde tunyumya kasasiro bulolo. Nkudiremu. Mu byobufuzi bya Uganda as of now. Omuntu a celebrating bwali omu. Ye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abasigadde tunyumya kasasiro bulolo. Yes. Echo jemuna yangu okukikiriza jemugenda okuwona emitima agamasa boge muina ku mitima tegagenda kukola ono bana Uganda be bamwerondera tewali kigambo kyosobola kumwogerako ne kimukyaya bana Uganda so kati gwe Mpuuga ne banno nga mutambula mu mugenda mu muzumya embuto nga mugamba nga mwamulo ne muteeka mu kifo kya kale mu mujeewo ekifumo mwamuteeka mu kimujeemu mu kigendemu Mpuuga bwo uli anti osobola. Kikere njoje yu kadi. We simbe u. Olawa na Uganda bana kwesiga. Whenever no. Abarude mbye bufuzi. Amazi magabari mbye kukiriza gari gamu. Njono weja mbye bufuzi. Yachusa gemu yu na. Yachuse mbye bufuzi vya Uganda. Nafabari wanurude unabari mkugira. Uno musajja yensonga rwa china fetule mkugira. Kachine chintuja gana chiba gende mitwe. Nchazovu nao. Omuntu ali celebrated mbye bufuzi vya Uganda. Ye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mu Buganda tu celebrating abantu babiri as of now. Tu celebrating abaffe empologoma ya Buganda. Addako mu kyokubiri. Ye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abasigadde tonyumiza kasasiro. Yes. Nkudiremu. Mu Buganda tu celebrating abantu babiri. Empologoma ya Buganda. Ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ate bwe kituuka mu politics wa Uganda. Tu celebrating omuntu omu yekka. Ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abasigadde tonyumya mbwa kasasiro. Katawu chichigendo kubaluma. Temu ndayo kugenda nga mugamba bantu. Ngabi mwawarunda His Excellency. Nemuteka mchifo. Mwemweru hunde. Aha. To zara. Ogabe dagali yobu zaro. To ina bufumbo. Advising abantu kubufumbo. Oine chichamu ya he. Halo. Olika magini ya he. Oli mwavu lungu sere. Nye guwaga magezi gabantu. Abaga gawala. Finito. Olike chichamu ya he. Olika magini. Oina kuluga.
abantu bonna abalowooza nga Mpuuga, njagala bagamba ebigambo bi. Katonda talonda abo agwanidde, agwaniza abo abatagwanidde n'abateeka mu bifo eby'amaanyi. Ekyo kye muteerabira. Mutonzi waffe yasalawo mbino ebintu. Ka video kakomye wano. Abantu mwenna balowooza nga Mpuuga nti omukulembeze waali yemu abamuteekawo, akale mu mujjeewo mweteekewo. Gwe osobola okugaba ky'otayina. Yahe, ulikama jini, osobola okugaba ky'otayina. So, omukulembeze waffe nga atalaga. Twagala kuddayo okuwulira story yonna nti oyo ffe abamutuusa waali. Ah, tomutuusawo wetuusewo. Gwe osobola otuusawo omuntu we yatuuka nga wetusobola kwetuusawo. Alo yahe. Olike dogo. Amaka video kakomye wano. Aha. Embulirire tefa yonna. Oli wadde mbokubako byolonda mu bigambo ebyo byobulidde. Gwe muna Uganda lye yatuulya naye nga ky'oba omanya buli lunaku olukya neeyongera kufuna maanyi, neeyongera kufuna maanyi. Buli wenda banga omumwa gwange tegunnumidde bwereere. Buli wenda banga ebigambo byange tebifudde ttogge. Nga lwaki kale tetuba bikkulira amabwa g'emimwa munaatuwulira. Olaba bulijjo twogera tannatambula. Katoloka atambudde mwagala tubakolere kiffe. Programu ene wagiddwa Sheikh Ashraf omulombi w'eddua. Munonyeko ku namba egwe 9 embera muyite etali nnonje akulombere eddua embere ejja kubeera ng'ateefuuka malidaadi. Bino tetubyogera kubabwa nti mukyamuukirire but ye reality. Bw'oba owuliranga amaanyi gakuwala tandika political party eyiyo. Bw'oba owuliranga eryanyi likuwala nga gwe togenda kubeera ku bigendererwa by'abantu bye baagala. Move on. Go find another party. Move on. Move on. Go find another party. Mujja chulira. Aba nkumira takumira mpera tudingane mu video edda ko mbere bulungi mweraba.